Hello, nkwanirizaako nnyo muganda wange n'amaaso okubanga onyumirwa nnyo ebigenda mu maaso ku mukutu guno ogwa yiga Oluganda oba guyite Learn Luganda. Tutunuulira ensonga ez'enjawulo tuyiga okuwandiika, okusoma, okussaako n'okuba empisa za Buganda bwe zirina okuba nga zitambula n'omuntu omugunjufu yenna bwe yandyeyisizza. Amannya n'eddoboozi nze muzzukulu wa Mugema Kabogo Peter era nga ndi musanyufu okubanga nti n'olunaku olwaleero okomyewo okwongera okuyiga ku butya bwe tuwandiika Oluganda okussaako n'okulusoma. Mu katambi ka leero oba giyite vidiyo ya leero tugenda kutunuulira enkozesa ya la ne ra. How to use L and R. La ne ra nnyukuta za njawulo mu Luganda. Ennukuta zino bwe tuba nga tuzaatula kibeera kizibu okufuna enjawulo mu nnukuta zino. Esinga kweyolekera mu mpandiika yaazo anti zirina amateeka agazifuga ag'enjawulo. Kino bwe nkyogera bwe nti ennyukuta zino kizibu okuzaawula, abantu abava mu bugwanjuba oba giyite Western Uganda b'ennyukuta zino basobolera ddala okuzaawula nga tebafunyeemu buzibu ennyukuta eya la n'eya ra. Naye ffe okusingira ddala wano mu Buganda ne Eastern zituwa nnyo obuzibu wadde ngeri abasobola okuzaatula, naye kizibu nnyo okuzaatula, zituwa akaseera akazibu. Era oluusi towulirawo nnyo njawulo omuntu bw'ayogera la n'ayogera ne ra. Ennukuta zino tulina amateeka agazifuga naddala singa tubeera tuwandiika. Katutandike n'ennyukuta eya ra oba giyite R. Ennukuta eno ekozesebwa singa eba eddiridde empeerezi yi ne e. Kasita okozesa yi ne e, olwo oba ogenda kuddako kuwandiika ra gwe gye wandiise R. Ekyokulabirako, ekigambo linnya enneemu, bw'owandiika linnya enneemu otandika na la, naye bw'owandiika erinnya otandika ne i then n'oddako R. Olw'ensonga la etandika ekigambo mu Luganda, naye etteeka likugambye nti buli w'owandiika i ne e awandibadde la olwo oteekawo ra. Ekigambo ekirala emmere, olw'okuba nti emmere bw'ovudde ku e ogenda kuddako la olwo efuuka ra. Omuliro n'ebirala nkuyanja. Mu Luganda ennukuta ra tetandika kigambo, okugeza lule so si lule, lya so si lya, lambula so si rambula. Ennukuta eno teggumira oba teziwandiikibwa bbiri mu kifo kimu. Okugeza ekirooto so si ekirooto, erinnya so si erinnya. Katutunuulire ennyukuta la. Ennukuta eno ekozesebwa oluvannyuma lw'empeerezi ezisigalawo ye a, o ne wu. Nakutegeezezza nti ra etambula na e ne yi, kati eno la etambula na a, o ne wu. Okugeza olukato, omulala, n'ebirala. Ennukuta eno etandika ebigambo mu Luganda, okugeza londa, leeta, laba, lambula n'ebirala. Ennukuta eno teggumira, okugeza okulima so si okulima, okuleeta so si okuletta,
gano ge mateeka agafuga ennukuta zino ebbiri eya la ne ra. Nze muzzukulu wa Mugema Kabugo Peter nyongera okukutegeeza nti mukutu guno tuyigirako ebintu bingi nnyo era bw'oba olina ekibuuzo tukyaniriza era tukiddamu. Oluddako tugatunuulira enkozesa ya jja ne jja jja azini gye ne jja eya gy tuzikozesa ddi era tutunuulira amateeka agafuga empandiika eyo mu lulimi Oluganda kubanga bangi tebamanyi ddi wakukozesa jja ne wakukozesa gga ne ya. Nze Kabugo Peter beera bulungi era weeraba.